Wakati ng'ebbugu mu kaluko bwa Guild President ku ssettendekero wa St. Lawrence lyeyongera buli olukya, twagadde okumanya bisaanyizo ki ebyetaagisa omuyizi okubeera omulonzi, era wano twogeddeko ne ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda era ono ayanukudde bw'ati. Omuyizi yenna okwetaba mu kulonda ateekwa okubeera ne registration card, nga kaadi eno efunibwa oyo yekka asasudde ku bisale by'essomero. Ku nsonga y'emu tubuuzizza omukulu w'ensonga z'abayizi Mabira Simon Peter ku bisaanyizo ebyo era ono ayanukudde bw'ati. N'olwekyo mu kulonda kwe tugendamu, omuyizi yenna okuba considered okulonda alina okujja ne bamuregistaringa nga student. Aliwo semester eno gye tugenda okukola ki okulonderamu abapresident oba abakulembeze ab'enjawulo. Wano we tusinzidde ne tuwayamu n'abamu ku bayizi nga twagala okumanya butya bwe balowooza ku bisaanyizo bino era nga zino ze ndowooza zaabwe. Kintu nze kunze si kirungi era ndaba tekifevalinga buli mwana mu ssomero. Nze ndowooza bandikozesezza kaadi za semester eri eyaggwa ne tusobola okulonda kuba ffenna tuganyulwamu. Nze ndowooza ffenna twandironze lwa nsonga Guild President aba akulira ffenna si bantu abasasuddeko bokka. Ng'ennaku z'okulonda zisembedde ku ssettendekero wa St. Lawrence University, akakiiko k'ebyokulonda sako n'eddiini w'abayizi Mr. Simon Peter Mabira bakakasizza nti omuyizi okusobola okwetaba mu kulonda okubindabinda ateekwa okubeera ne registration card, ng'eno yeeraga nti omuyizi ono yeewandiisizza, nga kino kiteekawo ekibuuzo obanga abayizi beeteeseteese bulungi okusobola okwetaba mu kulonda okubindabinda. Padre Pio Musumba, Crossrail TV, Amafeffette.